wabufula chui ya kala ya hapa suhudo kusula mwebali kusula kubanga manyanti mjumba mwebantunga mwebali bangadeo na yenga boba today omdene buchanga ba today na kamera wana balese kebini kai ya nyasimbeo kubwa kutivu wano ya na ya mazi wano na priyango ye yeba satan atana avye uwa msu jowali atia mwebali bangadeo bangu ya ulamu wa wegwenga tomanyi na yenga ucha bafuruma nituwa chechimu bala kune chilo bia chilo bia chilo bia waka bia waka na yamu furuma we mti mungu wanga neibanku la msiza neibanku la msiza ntu wala kosa hili cheno mungu kari abantu ambu watu wali chitufu ya life si chechimu nye bula mte mfana gana wala senti ze ziva zuza chitufu na dena kuzino chizibu cha sente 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 na wakabe yuza sente abu nabo je wali chitufu ate muli mweza jia atine watabuka zaja ne watabuka ingina bucha zivanga ambio inakawala yempli yango ntamie tukende wa senga senga kujina mita abu na wonga wali kudele okufa sente weza janga lutalo zaba chuka mbida ya chuka sisi nyangu nyo sisi nyangu nolecho muli mutia mjee waliko bifuba biyo bingi nyongero bategeza uita kumayimba gawa ntungo mjia nulia ababa nabaruwa deki nina isu meri nalabi nga umsomesa aguzebi kola bie mie mba fumbira abane kisefuria baita fauzan faiza umsomesa yeshi kutu hidi master inyini ya juze atasole ii mnangi nga abamita umsaya wamita ani wamita seviri seviri ensanji hidi master nga aguzebi kola agena fumbira abane wana bakulula anti ya nagambi wana bakulula kani watu mitabudu nzo kuluza covid ya bakute bikola bie mie mbe bikate mwebio mpera uwe nakalitunsu mteke mu tokosa banwe mtubiata usi mguntu kare embera buwete weri inolecho fenatu kwa saganyi wa mungu waliwa senyiga wali owa covid yenyini wali ya tami atene senyigo wa folio mlala wafe wali na ibifuba webili kare mtubi nabi kwa saganyi nenga unakule olu amata unakule amata mwusi yona chwa chitengeza achwa waka unakule amata Mwaga balekera Nenga amata President Museveni yatugamba nti omuntu alina okunywa lita at least omwezi alina okunywa lita kikumi bangalekera bana Tiamato mtu alino kunywa lita chikumi tegai na bulabe bonna uboga nywe lita chikumi gakuyamba kuwangala gakuyamba kugumya amanyo gakuyamba kubira nobongo obwoji amata amalungi naye munenge mwaba amata abagatuna namwe mwata ama mwa mazi mwa mazi mwa unga kachokosa wati wansonge na uya kasirira bwaine nteyo jikamo nywe mata amata ago tegaina tabu bagamo bwebulambuka ate no mwana ina ina bobo mwada mata no jangu mwa mata bulungi obongo bera sharp bulungi ngatsima tabule tabule ne mujane mugula age mbogo no gatabula mwa age mporogo magana gabira mikeme gigali to buzu mwana atabuka na abira muzibu nyunga mukamba sanje bawanja kevin tungabi wana matanga simanya banange folic acid bena ina bisangamo omwana banna ibanu giye chikeve tukatuka mulingo labe chikeve choino gulira omwana katumara woganya na atani kokula ogino wala kumbe tiyanywa mataganti nzikakamu namatamala atikego kuyonsa obanga gwe achoshondo kunwana ono agawira gumama boyonsa chirunji muli munze chemanyi munsi muli mwe bintu byo omwana nga bi priceless mata priceless echo chokuyonsa omwana techina muwendo techina mutemwa bwobo chimwa de chocho chomwa de sika kade ka sente no era watu kerio bonga nobera mama gezi gwe yo dozi go ajigaba mama Diwe tuwa mwana ambataga na agafi. Agafi. Ngo amabeli gabuzi. Abana banja ulo. Kati mulimu abana nga mama amabeli aga ina manjidala. Mulimu mama nga mabeli gabuzi kubanga ina stress. Olu sigagana. Gama ino kwechanga. Ngele wa nakawele bateba kamulunji nyo. Olu sigagana. Kati wikagana nga magamba. Tunateta anwe. Kubewa uli akana nika sura nkakawa. No wilange mmeme chiko zechi. Nikabuzi. Kati niwateka. Niba nja supplement nge. Umwana suro kubawo. Mbele mwe jia umwana umwa. Niyo bango ina. Banka magogiro lina no kuteka kwa chidashu na chona chona Nana mrikayo nke Miezi nga mukaga nga yonka muyosi Chizito njanga no kumuli ya chino Mworo aziza wa aziza mwana baby Banka matino chifuwa senyiga Yonsa muyonsa Sina puziveko Bachi gamba tozi ingira Yonsa mluunji ama vero gaina Magamba muyonsi Echo yokachi genda mwonya Niba kugamba Tino umwana buwabanga Lwade Tuzani soku yosa. Omwana bando ye chanzi wa nange. Omwana rade. Tugina kwa mchamle takajiko. Tumwe kumere wapi. Wawaru wale babi gana riona. Na unangata chaya gala. Ngechi ntuwe chichi okechi sikane chimwe imirira.
mbele ya mama we era laba mwana baba tayonka akuwa mangu nakoga ku speed nakoga ku speed era nga au nyinyi wa udo ulumi noka abana isinga mbadde ncha muyonsa nga kulalide baba nga acha abadde avako kuyonsa bomuza ako tekimuyamba kiba kiziba bana nabo siba siru boba amujja ko baramujja ko Mkambe boba amujja ko nabo muzza ko tebikola aha abachira bidde boba amujja ko obawa amujja ko kati okumuzza ko alaba chipia kati gojja ko inamu ate matage nyine amalungu beba uya oslot nula omwa mata atobusa gagani agasesemie ebeli bali gaseo mwana sala ngalyoke nolecho bigamba lunaku lwa mata nolecho guya gava ko sikirungi amataganywe Ganyi gayamba abantu abakulu na dalo gumi ama nyona ama gumba gayamba kuyonja omubiri gwo nokutambula bulungi na amalungi akati abantu anyu amata amabiri ndala sinari ndala yali ya mchala mchala nga ya dalo dog funo lubuto bya damu na funo lubuto na azala bulungi baby we na mana banene wa mugamba kati mva ku mata twagala okoge size anti munaye abakazi bela nyo ku pressure ebi ebi tuchovola na gamba beta ga supporting husband nga bela okutegerembera nti mchala wanga geze nja muyamba ko kukoga so kumuswesinga kati nabira ku pressure yo kugeja geze ngeze ko banene bamwa bagezi naga pickinga amatagalo mukalisha vakumata bwoya kalosala wait vakumata ngataga vaku ngemya kati jiwe rangesa tungaita kumba kumata naga enda uno geja naga vaku ya gendo kudamu funo lubuto nga maguru teka chatambula ntichichi ato inakalishia tuwava kumata Era musa na mubuza onwa amatoga na buli di na gamba mbadde na gavako wakwanu wange bangamba nkoge ha amagumba galumoli mugongo magulu enyeti solumuto kati ya wali no muguze dagana ali mire miezi ngeji kuva kumata neji bananga amata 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 bwagira baba na bantu bagataka bakayimba kugalwe amata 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 chikopo cha rukaga ino bachitunda chikopo cha rukaga lita ya 12 bangasera kale amata bane muganyo mu demiga so jago kakati gotogezane wejja ku kidungo musa utagambye era baba iza mugambe baba iza mugambe tojja kusobola kusindika mwana kubanga magumba ko ganafuye tujja kulongosa bulongosa ngachama ku kintu eki kumala myaka eji gatakoma mata akubanga bamugamba akoge kakati munange ndo za matoga uli da marunji wali amata mge mutabula mwa bana abamata mwe wali amata ge mutabula nenga abantu baba nyu da mata amata ge migaso gyako tukubusa ntukubulya omusawu abata gambe kintu vva ku byabantu oyazoga vva ku chekburu ate balagirira ali abagirira ona ita chido ona ita chido kati wabata wisola nawe kujamu ngamba ah saya ngamba tuva ku chekburu Nari nchivude kwa msao na gani ya gamba. Naka segu ya. Musao. Chatu kula na ye. Kaa nchige zoro mtu nti muve kuyo. Oshitikira. Bie mmeri yo mbude. Ate wa ochalo. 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 Yes, program ya chancha unaku lwa kubiri. Encha unaku siru akona mchimanya. Simanya, aluri. Luri lwa kuna. Elu wachini papidi. Uchichi, yaka la umla. Room A, matters day. Matters mani ya beiranga ubambi. Ate lwa beiranga ubambi munaku zino. Nga bantu watanse doku tambula bavina neri. Kakati utulu jukila mchisiru mugira. Hello, what are you doing? Atese ni zaba nga umusizo nyo. Nchila kitu. Zaba nga umusizo nyo. Nchila kitu. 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 Nchila kit
nakola chimbira yabasobe. Nga wagazi nyo. Embera yabasobe dikireke kibwe kitu. Kireke kibwe kitu kyasuse. Wagazi nyo bwe watyo. Kale kale kakawa unakola juka prestige majuri ne bakatusa ko jukira ntsigo mugati ati munange bubanga gwakola chapati wachetereza ndoza walaba abantu beyongera tereza butereza chapati ye ino kwa mka prestige kwachi ekiriko manda fabaika muli iganga mukimanyi bulungi ekigenda masabe jinjawo chapati ya prestige teyenkanika ibanda bende ku Simon's Place bakola chapati nene bwe tbanaye nange ngazi eringo rusiri ya bannaye bakachapati nuji naji kusiba no julira nimani bakwa chapati mukibuganga nene nga kapapula kasi bana iche chatu kamuchuga ya lukumu ekibuga bakekereza buli kintu bannange wachize waliwo ekisuka buli kintu tekiwera kakati no munne obuzibu obuliwo tuina lero bwe bubi bweddagala lya gavumenti abali babali tunda mu bifo ebitali bimu era ate bo ne bali wa abantu abagamba bikibi babikolebwa okumalawo embeera eno y'okubba eddagala lya gavumenti. Eddagala lya gavumenti juzi walabye babadde wa Busogeyo nga bajja bakufukuza abantu nti eddagala balina eddagala eddagala balina mu bukyamu nga bagate anze mukwatira bwerere eddagala bakwata bano balirina. Kati kyewunyisa balifuna mu kyamu balijjawa. Balijjawa. Kubanga omuntu amanya nti essaawa meka kisaawa nnya ngenze mu kibulo ngenze mu kikubo subula ngatto. Era nga kimanyiddwa mu Sudan yali mu kikubo mu makati yasubuza engatto. Olina gamba nti zijasubula bulijjo nti najja eddagala. Ati balina afutuka ne bagamba kyamu. Kati ani abuzaabuzaani. Bano basubula ku bali ne baleeta ku kyalo. Sifaayi nkali wali ababba eddagala naye. Mama bonaye babire gwange yuna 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 kakati kasoko tuba akawulire kano katuno nnyo tusoke tutese bulungi kakawa kafenga nawo olabi yani ani awa bane dagala ata abantu joli bayamba bagenda ne bali gula iyo katugende tusoke tubale okulaba akawulire kano katuno kabadde eri waffe jinjo olabe ensonga zina bwe zatambudde kakawa njenja Ebe kwekwe tebe kwa lidua ba National Drug Authority vitani kidemisi na mayingwe wakua ata Godfrey Jambo abada atundi dagali ebisi lomu hadiwa ya chukango ono alitabula mu ebe boli minari oka aliguza balonze 5 meals I give for olomu kutina tani kukuza kunga wabali tachimanyi chukutundi dagala mu hadiwa ya musango natekiza nga putisi vamu sabamu alibaguze I mix because I am not specific in this that I just want to assist these people of the village, these village people, just as they ask me if you have got this, just as you see is what I have. Bwa wazi dema pula nategeza nga wakwa musini yuko na ila nga atwede kupulisi na mayingu na gula hake misango eje ukutunida kala nga taina bisanyizo bengede mdisi na lakumina bide kupade buji na mtu mbaluka mayuge buye ni higa ngandida nga bagenda bebapo wa edakalo kupa mzidu wake shopo ezina abakoze abatalina papula za wigilize ebujiri bagudde ku mchala badatundagala mu kisenge kyokabo otuka wali titika wako bensise babuzidde bebigilize nga tabirina kuba debalwa yonna era bali yodde ne bali twala ebuyende bagudde ku musajja abadde yakola dwaka shopi mabega biduka kyokange edakali atundirikirizibwa olaya bukungu bendi enaduka edekane balitwala mu kitundu kyekimu bakudde ku ddwaliro eribadde ku mizigo gyapangisa kyokka bagenze okusanga mulimu n'omukyali yazaliddemu ng'ali wansi yebase oluva bendi yabasinga nabakulembeze ejjinja okuba buli n'omugaso gwekwekweto zaidi munda akulya ekitebe kyendi ejjinja alabudde abakozi abeegumiridde omuze gw'okugya ssente ku bantu abatundiddeggala era onoasabidde abantu okulupa abakozi abazibajjako tubategeeza nti essente ez'okufuna olukusa olwa National Drug Authority tezisasulwa muntu zisasulibwa mu bbanka
ero yo ye na ye na aja joli nga kusaba sente mufere wobosa ze wozimuwa mpozi muwezi ze za kulia guli na isi za kufuna lukusa mwanda atekeze nga wakendo kusamanyo kulabanga basi mesa abantu amejigira mkutundekalo kulabanga bako vili ya mateka abantu abasinga obungi betuwa kuteko mchukwe kweto chino beba abata ijamu misomo jino jetutegeka emisomo tujitegeka kuli district ere na mtu mbatwali na yo msomo mwezi ogo kusatu omwaka kuro kuli hivi kukunumu NDM sama ulicho muka mayokende kungeri kukutu njibitambu demo na hati kizanti pawa yiboksi dagala mbibili china muna na ngaliweza mubu kade anambubu na these operations and post-market surveillance activities are intended to protect the population from substandard, counterfeit, unauthorized medicines and other health care products. We have been facing a problem of theft of drugs from government hospitals. And good enough, in this operation, some of the thieves were apprehended. William Mutiaba, Yakusaki de Gulim, Rabkede TV. Kali kaka tugenze kudagala eddagala babadde bakwata ebintu bisatu eddagala okulisanga nawe nga tolina mpapula tu olisanga mu kifo ekikyamu ekikyamu kuli wawata kirisi kata picha sinu unji wali tundira nga siwe ino kubea mulimu wali tunda mka pharmacy nga side wali ati ya wateke sigiri wa masikira chapati zawe mbubu muliga ina mudagala mbubu wanga tozidi ino kusanga mbubu waduwe ya juli tundira wachamu tu walijawa bali jewa hii ya government pasana ni ngali government of Uganda wadi ani alikuwadde uchegede kakati hivyo nabe ya debi ya viku wase dagala nengo buzibuvawa kwa indaka singa jiri mudua liyoburu unji singa una aligula alijewa hei customer ya ni mudjewa mche mtu wakendi ya mula kwa mdama mche wali tuwe tagachi no wetagachi no panado wa aliva kuwe aspirini wa kateko chiguni ngabio nafuruma na vio nengeba kututingo msao jari ya wetabu atema kuwa kapapula genda ewande geyo kumpine geti waliwo pharmacy kino demo taxis gende kamocha ya walufa awuna ma pharmacy gegalu wola giridde wonda giridde wona pharmacy ndaba zeziriwo ezizi zimanyiddwa kuzo zibeerawo kani we unya kati akoleche agenda kulaba ati kuchalo agaba hello gwe awitu demo kweza muduka duka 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 gende waliwo nalongo ngulie panado wa bibiri atenga nalonga muina Ishegede. Kakati ani gotubatu National Drug Authority ani gotubatu kwata gotubatu nnyaba tunda bosanze nalyo oba jeriva kunyweza mitenda kwa daga ino bali zeri ya government lijja ne basa nkuchalo kubako omuntu owero sikachika aseka ko mukono ntilifunu lize ne bali kwaso omusawo ne bali teeka muchi mudwaliro kakati mudwali atetukisa ntiliyo ngate mbantu bali lina kakati lijja yolitya twaka lote simo tubulire naye kubanga oyine mwewa mwedagajiri otubulire 04-33-38-8 edagali tukatya ku bantu bani bali nokwata abatufu kubanga wasawo baba bize bonga bajanje boti bakwata ku dagali sawo sawo tabakwa hili ndaso mutakwata ku dagali naye sawo kama minance hani mwedagala naye awandika bwandi kati ndo sana usawo tuchimujemu atanu takivamu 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 kwa yakulagirira welili kati anya vunanyi 04-33-38-8 mutuwene nenge jitwinzo chiyamba mwabantu turabe kwa mwabantu fetu ligule dagala atoma nyine eri wonya welili bamanyi bulu nyinagati fetu tuina panado negenda wali nga edwali edente lilina ataka atu akatunuka linga hardware kali ina linyi pitirivu alija Kenya ye Atenga gama nimpa pala baba mkutaleta zilina zino nya emunya 33-38-8 tubulide gwe tukole tute nsonge eno hello hello amanya gosebo Steven Semoji edega ya government abantu libatunda tesa tulira edega ya government sebo Yedagari yeri uchei kabasawo binyini Baenda kwa klinik mubi ya bibali kunda Kabasawo binyini ya Kati anigo ya bakuata Baenda kwa klinik mubi ya romu Bibali kusa mubantu abu Ochimanyi iko Kwa jisibu Ochimanyi iko Eh? Ochimanyi iko sengonzi, ochimanyi iko tulabo ulayo wanga mwelilie nyinyi baba tabakwa tambi alio na baba ta wa we wa mwawo
Halo tugamba nti abakoze ebikwekweto kuba kwa tunda eddagala nga tebalina mpapula n'okuyitundira mu kifo ebikyamu ate nekukwata eddagala lya gavumenti. National Drug Authority egamba mugiroopere neggoloza abantu banaaloopa kubanga buli akuba essimu asooka kuseka bantu banaaloopalo. Kale twafunye ku maloboozi gamu. Halo Sebo. Kali na ujibali. Mbatele vunze chikunu, ndi masori musowe tukino kasanga tukuga ya zaoni. Ah, we masori tesa. Ale masori wali kukuke de TV. Kakati nze nga manchenda gale. Echama zi machiri nti bajia kendeza nga kubu kendeza. Okubanti. Buliwana hakuwa tanga tunda. Oboli ya unabalikula vajia chana enga chinda kubu wa uwa vajia kendeza bu kendeza. Kubaka benyini nyini mwogena mutuwari wa wakula gilida wawo inotiku. Atela chesima nyinchi, nineta edagala wabali kuata, bonga babali kute, baba pibambi ya uchidini mwogu kate no kate wensimbi. Bali yochia, obali wabali wabali ise, bali niwali zayake niwali tuunda. Atela goga ili mwogu kate wensimbi, bali yochireshi? Hakati chuti, na chuti kuchitegira kubanga, nemo uro kutuka terikuwa yu. So kati ya uchitegira, aba ino kuati wabanji, sosi wanoka abatu munda buhuno kuduka kambe abalo kuati bakuliko na abali kuata aha so kati yawo simanyi weli nakende langa bakuata banoboka ababali tuunda ngate ekintu kigazi nyo chingundo ndi masoli muso wato ino kasanga tikugaya za lot chingundo we bali kuteso teseza nyo chingamba yonera twabia kwemalira budde watu tuchi ali mu Afrika ya finger Afrika
batwaleke abo kuchalo bayambe kubanga kumaganda wange ngawasanze bayi dene ngateba kutoyambidwa ngomuntu ali mu mberambi eringa kuchalo jovude jeriye dagala obake chichamu era olwo jino gamba ii gasali funye kale ulira tomanyi kinde walinge wajati waliwa unga chambuka famasi yo famasi musawu wafe wali yao nokamba ekale ntambu de pakeri mchibuga atema natunga ngataina mpapula inga yaliko ato ulikwata o miragundi oyo mira minundi esatu kujino bwe nga ali manyu limanyu hali ngabaka taina mpapula abantu benyini baka taina mpapula atya sia oyo muri mgwakole demi yake kumedagala ali manyi ngapo benyini abantu bawo bujinzi nti ali manyi nga mpapula tazilina na ingo kubimanya yali manyi kati baba ntungo kubamatiza nti taina mpapula na kichisingo msome sa goga taina mpapula nga abana mbona to abana be bayita abana bamwagala a abana bayita abana bayita ataina mpapula oli ayi ne mpapula abana te bayita kati abantu baffe mwe munabi abantu ko litu sira kitabu bineko abantu just kuunko kuku bakuita ku sukurumia mpapula naye gobo oli ku ground nga bwendi ku ground amazima ga katonda omuntu ayinza muteka wali mpapula zenga zamanyi ne bakutera una ataina mpapula na yengo laba potential mumuntu ataina mpapula kandi ataina mpapula api kwasa manyi kwanga taina mpapula ye bati watu zimbia kai uzimbia buchiri sikulimba ataina mpapula api kwasa manyi kubanga ye kufana kuona abantu baine bizimbe bonna basinga mu Kampala chilinanga uliyanga chingango wa maji atagenze thunder has kuiga mundu abaji kuba na ajina namya bulanamya nayo linga ajinyigisa mapesa katugende marubozi gafeke twasobodo kufuna na kutegera abantu bafiki batesezi Sababu president,
yoweri kakuta kusefe engeja ina basika la abanti afuna basika la basilias na baga densia na baga walijusobu ni yaka baki bafungaba kwa ati kuzifama sisi na wakama ya wayo nitoyori ya government genda ungo ni kwa ni kufama sisi ugenda muku wata katika kwa kwa kusa uya kwa ni jaga yoyo mungu mnjige uyo na yae tayari kukisa yae kutoka kena angamisa misipita wacheni wabosu wawe akuya vya yoblamu wete jenifa musa mtume mstokwe wamteke mabu hospito na wawo nawa jakutuka boka katana wabule kwa mboma waka jenifa musa zekwe mungu mesoro kwa uwe kwa kini zako kutako mikakao Kakao Chencha. It is pretty, pretty tasty. Best things, margarine. Yes, watu zena mauri gafendo zo bitege debi dagala. Nocho tuwa gida bantu abataina mpapula ate kutunda dagane na mwuzuri wachi bachikula. Mwekebele, makuta kwekebele. Mwekebele malabe mteleze watachele de. Then mulioke mune nye. Na uwa mtu wafawabuli jubo gendo mtu nga taina mamanyiri vumu mpapula eze dagala. Uja kumile dagale itali tufuli kulete robu zibu mwendo ade indala. Ate tugenze mauri gafendo tansebe to speak our parliament Jacob Oulanyah atandise na manyi. Asala abaka ba parliament eyokuminomu okussa ebbali njawukana z'ebibiina byamwe bava balyoke batuukiriza ebigendererwa kyabwe ekyokukolera bannayuganda abaabalonda kubanga abannaabo abamu tebaakomyewo lwabo bati baafuddeyo okutuukiriza ebigendererwa ebyo abyogedde mu musomo gw'okuteekateeka ababaka abapya mu ntambuza y'emirimu n'amateeka agalungamya paalamenti amateeka ga paalamenti amapya ge bagenda okutambulyako omuli ne kye balowoozezza nti bajja kweteekako ebipande Basoro bategera kubanga bangi. Ogamba tags. Kwa hizo kota kumanyi. Challenge ya zenzi na jirabie. Yalesa idea simularu. Umanyiru wachi. Fese mpia nyinji. Ochimanyi. Kati mnuguli wa hatime manyi manyi. Betegera. Yewe mpi guni. Mpi katolu wama. Mpi. Na mwe tegera. Kati fese mpia nyinji. Mtu mwita kukambu wako na mukantini. Kahina ina rozo wako. Na utoli wawo. Kati yao. Ndoza watamude. Uniform. Wabatamude. Uniform mama nida. Ateka tshibate kimaze ikolo. Butaka bakataka kamala. Bunobera kuba receptionist. Ikali okay. Nipa mimi pia mbali suti za black. Mbali gundu za uto. Wado buzivu. Kale katugende. So don't sit in a committee and take a decision and you said the house decided. Omusomo gwa bakaba parliament ye 11 ogwe kumalenna kwe bili gutandise ku parliament nga kugendereddwa mo okubalambika kungeri emirimu gye gitambula namateeka agalungamya entula zaayo speaker wa parliament Jacob Oulanyah eno gyasinzidde n'akutira ababaka okwewa ekitiibwa mu ndani ebweru wa parliament so whatever your aspirations are your actions even conduct you must do it knowing Whatever you do, you can easily bring this entire group of intelligent and dignified people into disrepute by your conduct. So your aspirations, your desires must be subsumed in the bigger purpose of the assembly. Era basabye okusebali enjawukana z'ebyobufuzi batunuulira omulimu omunene ogw'okuweereza bannayuganda. So let's not think that majority and minority is about parties in this house. Majority and minority in this house will depend on the issue at hand. But for as long as it can galvanize majority support, it becomes a majority decision. The will of the majority must carry, but the rights of the minority must be respected and protect bo ababaka betogeddeko nabo bategeezezza nti ekyokukolera awamu kisoboka wabula nti ennaku ebbiri ezibaweereddwa okusomesebwa entambuza y'emirimu ntono nnyo bw'ogeraageranya ne wiiki ebbiri ezaweebwanga paalamenti eziyise era abaana bwe babeera mu class waliwo akwata amangu waliwo akwata empola okuntwalira ng'omwezi kuba njagala nnyo okuyiga Nina chuo budde. Parliament ye 11 erimu ababaka 529 era omukubiriza waayo ayolekedde akaseera akazibu okubamanya bonna. Mu musomo guno waliwo abateesezza nti ababaka baweebwa obupande okuli amannya gaabwe okwanguya okubamanya. Tuli ababaka 529. So tekiba kyangu nnyo kumanya munno.
so abera nene mutaga wano mulabula bino mugamba o oh, onalebo ja vida onalebo chiago onalebo lutaya nga chikwanguiro kumuyita ensonga ya name tags sijira bamu buzibu kubanga chitu yamba okubanti oyogera no muntu ngo mutegedde boba na chibina cha NRM mu Kanoni Town Council Gomba East Constituency batagesa akabaganga bajaguza olwobu wanguze chibina bwe chatukako ku mitendera jonna omukolo gwetabiddwako abakulembeza okuva mu chibina cha NRM ngo mugenye omukolo abadde Haji Muyanja Mbabali Nga sibalimba muwelanga mchimani enale mchali wa muyinza ito chibabu lia banale muyoge yoge mwebale kuangula ona tendereza President Museveni oyo byakoleje gwanga ngakati buli muntu asobola okukola watali amukuba ku mukono President Museveni tajja kuwera okutukanga Uganda yonna buli muntu alina sente ku mpale economic transformation ye theme ya miaka jinemeka eto era sabia balondetwa okusa kubali empalana bakole ebitwale gwanga maso tegera byano ebyofuzi byagwa wao yano kogera Obed Lutale ya kusakide kulire lino kulwa Bukede TV. Kali ndoze bintu obirabye binabo bitambula baka parliament tubagereza okuteso okulungi Geoffrey Lutaya. Kwatagane abantu mbawereze tobere eno notawereza kwanga bichukamu abantu bo obuweereza gwenzo ko kuisa amateeka kitufu nyo parliament kyekola nenga actually ku ground botagenda jibali baba tebakulabawo tugenze kugulira ddala ba driver ba taxi na bakulembeze bawe atebo batukiza ebikoye kweto kubasabaze ne banabwe ababadde balagaiza mu kukwata ebiragiro bya covid 19 bakute ebizindalo ne bagenda nga balabula abantu okweddako bewale omugalo katugendeyo Kulomukaga lwa wiki ewedde President bwe yali ayogera ku mbeera y'obulwadde bwa COVID-19 mu ggwanga yalabula abantu abagayadde mu kunyweza ebiragiro okulwanyisa okusaasaanya obulwadde buno. If you don't have to go to travel, don't travel, just stay in your homes. Kati abagoba ba taxi n'ababakulira bongedde amaanyi mu kulwanyisa okusaasaanya obulwadde buno n'okakasa nti abantu bonna be basaabaza bagoberera ebiragiro byabo ebyobulamu. Bano abeegattira mu kibiina kya Kotisa nga bakulembeddwa Mwanje Birungi banyonyodde engeri gye beeteeseteese era nti kati kujayo nago mbuto kakasanga abantu bonna abakozesa paka ne taxi mbagoberera ebiragiro tulina okubeera ne masks bbiri obukookolo obuzitakawa nyingi neetuteeka okuba nezitakawa nsuwa bbiri singa emu eddugala osigaza endala nga gyokozesa ne mmotoka muteeka okuba mu sanitizer bottles ezitakawa nsuwa bbiri singa emu eggwamu ng'okyali mu lugendo osobola okweyambisa endala abasaabaze mbakubiriza okulopera emmotoka ezo ezitakwasa biragiro Paka mpya ku stage y'ekibibi Gombe bagende kulabula basaabaze okwambala masiki okunaaba engalo n'ebirala ssentebe wa stage eno Musa Muyanja alabudde batereva nti abatagoberera ebiragiro bino mbaakukwatibwa omuntu yenna gwe tunaakwata ffe ng'akakiiko ka kibi Gombe stage nga dereva oba kondakita ng'asaabaza abantu nga tayambadde masiki tugenda muyimiriza tusaba tukwataganire wamu tulabe nga tulwanyisa enkola eno oba ekirwadde kino buli musaabaze yenna anaava ewuwe nga togondera ebiragiro byaffe twali tukusaba okumeeyo tojja mu paaka tutaataaganya oluvannyuma abaddukanya paaka empya nga bakulembeddwa ssentebe ya Haji Badru Serunjoji balambudde paaka nga batambula mulyango ku mulyango nga bakutte emizindaalo egisomesa abantu n'okubakuutira okugoberera ebiragiro bino abantu munaabe engalo mwambale masiki kondakita mmotoka santaiza muteeka mmotoka abantu babiri babiri ku buli twende babukwate mujja kukwata nze gama naaba mu ngalo bagwa nabye mu ngalo bina kutwala kikunga ttiimu lwekyo lwetaaga okwetangira egutyo bwegubadde ne mu paaka e Namayo era ssentebe Ssempijja Muhammad Oweja abakubiriza n'okubajjukiza okugoberera ebiragiro bino ate tubategeera nnyo kye bayita lockdown tusola nakwagala bato kirowoozaako ntusaana okuddayo kyova olaba twekubiriza ate tunalinda gavumenti kujja tukubiriza okujjukiza abantu nti olina okwambala masiki atwala badereva mu ggwanga Kalifani Musajja Alombwa asabye KCCA egule paaka enkadde basobole okulondola taxi zonna nga bali mu bifo ebituufu tumusaba madamu ijja gulewo paaka kubanga kati tugenda kukwasisa amateeka g'ebyobulamu naye tetusobola kukwasisa mmotoka ziri ku sipiidi mmotoka ziri wabbali eno yonna ez'oku batoni ziri eri endala ziri eno endala ziri eno
Mwachina avalwa nilizebe dembeli obu ntupasabia presidenti obuta za omu galo wabula amanyi gasibwe mukulaba ngaba ntua goberere vila girevi ya sibu hawo okuogera bino basinzi demulukungana raba na maulire rebatu uzeza mkampala eranga bakulembe dwa Daniel waliemero kuva mu waliemera and company advocates banabi ya wafuzo kuli Joseph Kavuleta nabala labaga amanti omu galo guwete guwako sanya avantu nadalaba mfuna mpola nganaba mubalite basubula kugenda maluwalido kufuna buja njabi. More people died from lockdown curfews than many many diseases that we would have. Singa government jigena maso kama jigena tuka lila lockdown. Tukizia na tukena chifu ala mkoti. Yondo William, Nairobi na Nantali Boxa Kide Gulide Dino, Kuluwa Bukede TV. Tuwatigezi maulika faga February Gwanga ogategele. Bintu inje mgena maso munsenu. Tukusunya kone banafa babira ku ni mmanya chino hatuibo gambo uta yakoma uwali. Habira yembarale yu munangi. Ate mzei makidadi na yu. Jari makidadi hoi mori utia munangi mwebali kubira ku. Basa nituwa kukuru mwebali. Wea uhajika munga mbuze kabira kone hakize. Hajika munga mwebali kubira kone gaulizi. Alaba. Mwala bamuita Estalite. Estalite. Estalite aliau mu Nigeria. Nigeria uku Isabella restaurant. Tava kone timu ye. Walu Abdul. Nabalabanje tuvogedde sengoma mwe nabaliko mitundu ebyenja olu bya Uganda mera ko nga mulinzi embere nina mwala wange mwala wange amuita Sara Sara agenda kutikira mu Canada unakulugenda kubara Sunday ngabira kubambi Sara mwala muzukuru wa Hajati Mukuru Hajati Mukuru banange bazukuru na batandise yagenda graduating Sara yali utatuswaza kale tugeze maulega fagebwira dola go tandise tugeze ni tutsose wa mchala wa Ariana Grande. Ariana Grande kawala kayimba. Dozi ya ine ya dela sibi yako. Sibi yako nonya. Mazungu manye yoku nonya. Nonya ni wagati ya mwa. Na ye wa imba. Omwana no yava ya tani kampola mpola nga imba. Na ye ya sokila mbu katuni yezo. Na azani ya kuzikatuni. Kati ya kuli dem limelight. Ariana Grande ya kuzembaga ku weekend ya tabu nyo. Ya kuzembaga ku weekend keko kolenge lako. Aku tepafu. Mbaga ya badewo. Ilanga ya bade makagi California. Baby ya COVID bagambi why? Ateno kwe wasa kugane, katwe wasize wane waka. Yeah. Ewa wasiliza waka. Ere mbaga ya wede na ye lero atuweleza kubifana nyi mbaga. Kwanga bantuweda waka matuaga la kakasa. Mbaga ya wadwe ya dela. Atuka tulave katibibyo atanse ukubika nyuga yo ne mwana mune. Iranga tubagaliza ufumbo obulunji. Lunge. Kugambi ba designer bama nyi baba deyo. Kuchaba dao. Kuchaba selebwe. Kati ateye motuvayo. Waliyo umwala mu Nigeria umanyi muimbi. Imba. Do do ke do do